Enjogera egamba nti kola ng'omuddu oli ng'omwami etuukira bulungi ku mwami Juliano Kalenzi. Kalenzi mutuuze ku kyalo Suza Dembe mu ggombolola y'e Rebita kuli mu Ssembabule. Yasenga mu kifo kino mu 1959 n'atandika okulima n'emikono gye. Agamba nti ebyobulimi temuli ssente oyo tate byayogera abatabitegeera. Kubanga nze najja wano 1959 ne ntandika okulima n'emikono gyange. Netujja nga tweyongera ne Nalizi gavumenti weesitukira okutandika okutuyamba. Agamba mu 2017 gavumenti bwe yali egaba endokwa ez'emmwanyi okuyita mu kitongole kyayo ekya Nazzi y'omu ku baaganyulwa nga mu nteekateeka eno yaweebwa endokwa 5,000. Kalenzi agamba era babaweerako emisomo mwe bayigira okuzisimba n'endabirira esaanidde ekireese enjawulo okuva ku nkola gye babaddeko ate nga bajja ne babalambula. Twasimanga ebinnya bigazi ate nga tuteekamu ebigimusa obusa wansi omala kutabulamu ttaka eriddugavu n'oteekayo wansi n'oteekako obusa tubuteekamu obusa obuvunze sibuno obusa obwannaakani obusa obukadde bwe tutoola ku ttaka lino lyetwasoose okuggyamu bwe tuba tusima ettaka mu kinnya gwe musomo gw'osooka okuyiga okutuyigiriza. Ono yeebazizza gavumenti okuyita mu Nazzi gy'agambye nti yafuuka entabiro y'enkyukakyuka mu bulamu bwe kubanga we twogerera aweza yiika 30 be tweze emmwanyi. Mu sizoni asobola okukungula ensawo 6 mwafuna ensimbi eziwerako ezimubeezezzaawo n'abantu be. Agamba asobodde okuweerera abaana be nga bamu baamaliriza okusoma ate abalala ne bakomawo nga kati nabo batandise okulima ezaabwe. Nfuna ensawo 6 mpereddeko abaana bange mu masomero aga waggulu abalala bali mu Bulaaya era nze mbaweerera n'abalala baseminaaliyo abalala batikya. Akusigira ekifaananyi ku njawulo eriwo wakati w'endokwa Nazzi z'egaba n'ezeesa bulijjo. Ono era yeenyumiriza mu misomo Nazzi gy'egaba gy'agamba nti tegibalese kyekimu. Emmwanyi eziri ezaffe eza bulijjo mu mazima gennyini gasitulimba zibadde sizituwa ssente. Okusooka ziyina obuweke butono era bubala nnyo naye obuweke buki butono. Naye zino eza Nazzi zibatuwa ziyina empeke ennene ate zizitowa nnyo. Agumiza abaagala okutandika okulima emmwanyi katale n'ebyolina okukola okuzifunamu. Okufuna obulungi mu mmwanyi obulungi naawe nekuzitoyera bulungi n'owulira nti weeyaga ono g'emmwanyi ngaki eyengedde bulungi ojyanike bulungi awo ojja kufuna akatale kubanga ezitoowa nnyo emmwanyi erimiddwa ekoleddwa ku mutindo ogwo.